tusumba be batuteese obwerere bwaffe mu TikTok. Tutuula basirise nga bw'osirise. Ogenda okuva ku kituuti ng'oli ku TikTok. Dawudi yagamba, I just can't. This is a man of God. Tetukyatya kugeya basumba. Tetukyatya geya baweereza ba Mukama. Neeyakutuukirira ng'alina ekizibu. N'akugamba abaana balwadde. Ate wamunyumiza mu takisi. Ne bannanga abasumba ba wano. Oli yaŋŋambye nga bw'alina omwana omulwadde era yabadde ayagala ssente era nakutte n'enzimuwa. Wakoze kirungi naye ate okumulaalaasa. Olugoye lwe wasiga musumba kirungi naye ate aba alinnya akatuuti bw'ati no lwamutuukira ddala nno bambi. N'okoona kuwa sayidi eno n'eno eyo size 14 nagula 14. Tusabye nnyo naye ate ebikolimo bingi. Kwogera ku baweereza ba Mukama. Ne tutambulanga mu taxi. Bakondakita tugenda ne tuyita wali nga tugenda mu parking. Ne ogenda okulaba ng'oyitawo. Oyo ye Vickie. Oyo. Kakati n'owulira n'okoma ku yoyo Vickie. Naye n'ogenda ng'ogamba bakati biki bye bammanyiiko. Ne weeyongerayo. N'oyingira emmotoka yo. N'oyambusa endabirwamu n'ogamba omugezi. Kanza ambuse mpitewo. Ebigambo. Ne muva ku siteegi paka mu kibuga nga muli muweereza kumuweereza. Ekikunyula siteegi gy'oviiramu. Asirikirira golabe emboozi gye waakatuula nga muli ku basumba baweereza ba Mukama ba Asha bagundi ne gundi. Ebyawo ffe twakoowa ebyawo gwe bw'oba wakoowa bireke waliyo abakyabirimu waliyo ababirabiddemu omukisa. Tonafuya balala. Tolemesa balala kwetwalira mukisa. Bw'oba okoze eky'obwa Katonda sirika. Katonda anaakuwa omukisa mu bulujjudde. Ensi n'eraba ng'oli mukazi n'omusajja ono omusajja n'atyo okwata ku anointed man of God. Ekkanisa abantu bangi nnyo. Tutuuse ku ddala nga tugradinga n'ekibi. Tulabanga awali ekibi ekitono ne wabaawo ekibi ekinene. Ne tulowooza nti waliwo ebibi bye tutateekeddwa na kwenenya. Nga twerabidde nti empeera y'ekibi kwe kufa. Ekibi tekisobola kuleetera mulokole kulaakulana. Tekisobola kuleetera mulokole kweyongerayo. Kikonya obulamu bw'omuntu n'oba nga tosobola kula mu nsi ya mwoyo. Kitempuliziganya ne Katonda n'oba nga tosobola kuwuliziganya na Mwoyo Mutukuvu. Ebiseera bye tulimu eby'oluvannyuma kye bayita empuliziganya kikulu nnyo. Y'engeri yokka gye tugenda okusobola okutambula nga tubuuka ebinnya, nga tubuuka emitego gy'omulabe Setaani, lwakubanga tuwuliziganya. Tulaba ebinnya we biri, tulaba enkonge we ziri, tulaba amakoona we gali, ne tusobola okutegeera wa tuteekeddwa okulaga. Ekibi kinafuya omwoyo gw'omulokole n'oba nga tosobola kulwana lutalo. Y'ensonga lwaki tumaliriza
entale ezisinga ng'omulaba atuwangudde. Katonda n'atuuka okulabika nga atayina maanyi, naye ng'ate amaanyi mangi nnyo g'ayina, naye olw'obuteenenya kibi emyoyo gyaffe ginafuye. Sitaani bw'atutwaliriza mpola mpola paka lwakutuusa ku lunaku olw'okufa nga tomanyi. Bw'atutwala mpola mpola paka olunaku lw'okudda kwa Mukama waffe Yesu lwe lunaatuuka, abantu tulabike nga ababadde tetuwulira njiri efaanana bweti. Omuntu ogenda okwesanga ng'ofa nga tokyayina na chansi yenenya, ng'olaba obulamu bukola ki. Bassebo ne bannyabo abafa tebategeera nga bagenda kufa, era bafa balwana nga bamanyi bagezaako okulwanirira obulamu, naye ne batuuka nga tebakyayina kontrol ku bulamu bwabwe. Ng'era bw'olaba rapture egenda kubeerawo. Omanyi tulina ebinene bye tugenda okuzaala. Kanyambe ekibiina kino ennaku 10 oyina ebinene by'ogenda okuzaala, naye ekimu ku kigenda okuyamba okuzaala embuto zo kwe kwegendereza ebigambo by'oyogera, kwe kwegendereza abantu b'obuulira. Waliwo ebintu ng'oteekeddwa obbisirikira paka ng'omwana omaze omusindika wali. Baleke baliraba omwana. Embuto zaffe zonna zifudde lwa kwogera. Ne twogera naye nga tunyonyola badderira. Soma Engero 13:3, Proverbs 13 verse 3. Akuuma akamwa ke anyweza obulamu bwe, otyo naye ayasamya ennyo akamwa ke aliba n'okuzikirira. Omuntu akuuma akamwa ke ataasa obulamu bwe. Abalokole twegendereza ebigambo bye twogera. Wakati mu bulumi twogedde bingi, wakati mu maziga twogedde bingi, bwe tusanyuse tukyamuse ne twogera bingi, bwe tufunye abatuwaana twogedde bingi. Ekibala eky'okwegendereza ne kitulema. Samusoni asanze mugwira amubuulira byonna ebimukwatako. Bw'amala omubuulira byonna, oba kasindika WhatsApp mbu ne kayita Abafirisuuti ne kabagamba mwanguwe buli ekiri mu mutima gwe amaze okukimbuulira. Bwe kamala obbayita ne kamugamba jangu weebake wano ku bisambi, ne katandika Saamu wange Saamu, tulo tulo kwata Saamu. Ate bw'ayita mu maka wayita mmeka? Sajja watu teyabimanyiira tabimanyi. Ekisooka kuse, ekyokubiri ali ku bisambi bya dderira, ekyokusatu bali mu kukubirira. Wangi Samusoni nga tafuluuta ali mikono gya dderira, amaze okugwa mu kitimba naye tamanyi. Kano kaweeweeta abajja okumukwata bakole ki? Bamusange. Samusoni tamanyi. Nga n'omwoyo omutukuvu yava dda ku Samusoni, tayinaayo yadde ekirooto ekimugamba Samusoni dduka. Tayinaayo yadde okwolesebwa kwonna nakugambye ekibi kisooka ne kitta empuliziganyaayo ne Katonda. N'oba nga tokyasobola kutegeera mitego gya mubi. Ebiseera bye tulimu emyoyo gy'obulimba mingi nnyo, weetaaga okuba n'empuliziganya osobole okubuuka emitego gy'omubi. Saamu teyalootayo yadde akalooto, yadde okufuna omwoyo amugaa nti hey, wano tuveewo. Amafuta g'ota respectinga tegalikyusa bulamu bwe. Tegakyusa. Miriamu ne Alooni baatuula butuuzi ku Musa, teboogera ebigambo, ne beegatta ku kibiina ekyogedde
tebamanyi oba Mukama yagamba ki Musa, nabo ne boogera bannange bagenda okuvaawo. Bayibuli egamba nga Miriamu ekigenge nga kimaze okukola ki? Ekitaasa Alooni yali kabona, naye oluvannyuma ennyo nga Alooni amaze okugibwako omunagiro gw'obwakabona, Bayibuli egamba endwadde n'emukuba wansi paka n'afa. Era Bayibuli egamba mbu olw'okuba yali yayogera ku Musa kabona many years after nekimunonako. N'afa bubi. Kwogera ku w'amafuta. Amafuta teganoonyezeka, tegagulwa. Ne bw'ogenda mu Amerika tegaliiyo. Gulu lyokka lyerigaba amafuta. Ate tebagacupula. Anointing ya Mukama tebagicupula. Oli bw'aba naye aba agiina. Kikyengezaako okugamba bwe tuba tunaawaguza, bwe tuba tunaakwakulibwa, bwe tuba tunaateekateeka obulamu bwaffe olw'okudda kwa Mukama waffe Yesu, tulina ebintu bye tuteekeddwa okugwa mu maaso ga Mukama. Olwaleero njagala okwogera ku kwenenya oba repentance. Ebiseera bye tulimu kikulu nnyo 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 okutegeera ki kye bayita okwenenya, era tubeere nga efuuka mpisa yaffe naddala mu nnaku zino ze tulimu ez'oluvannyuma, okubanga tukyukira Katonda mu buli mbeera yonna, abeere nga atusaasira, abeere nga atusonyiwa, era abeere nga atulokola. Awatali kwenenya kizibu nnyo okulokolebwa Katonda. Amiina. So bwe twogera kwenenya tutegeeza ki? Okwenenya kitegeeza okukkiriza. Okukkiriza nti oli mwonoonyi, oba okutegeera, acknowledgement that you are a sinner. Bw'omala okukkiriza nti oli mwonoonyi, n'onoonya okusonyiyibwa okuva eri Katonda. N'omaliriza ng'okyuse. Kwe kutegeera era n'okkiriza nti oli mwonoonyi, n'onoonya okusonyiyibwa okuva eri Katonda, era n'omaliriza ng'okyuse. Okwenenya awatali kukyuka bassebo ne bannyabo tekuba kwenenya, era tekuleeta bibala bya kwenenya. Kizibu nnyo okulaba omukisa, okulaba okusumululwa, oba okufuna okulokolebwa yadde nga weenenyezza naye nga tokyuse. Amaanyi ga Katonda gakusumulula. Amafuta ga Katonda gakwawula ku nnaku eyo. Mafuta ga Katonda gakwawula ku bukyayi obwo obubadde mu mutima gwo. Okwemulugunya okubadde kulemedde mu mutima gwo, obutasonyiwa bwonna. Mafuta ga Katonda gakusumulula olwaleero. Ndagira buli muzimu ogubadde guwangula obulamu bwo, ndagula ogwo omuzimu gw'obwenzi ogubadde guzza okuzikiriza, ogubadde gukuleetedde okubanga olowooza ku ki ky'ogamba omusajja oyo, newankubadde ng'otegedde nga mufumbo, naye ng'ogamba oba mugambe ki. Sitaani abadde anoonya okuwangula, sitaani abadde anoonya okuzikiriza. Ezo ssente z'obadde otwala okuva ku musajja oyo ze zibadde zigenda okuleetera okuzikiriza. Katonda akwambaza amaanyi agagenda okuwangula omuzimu ogwo ogw'obwenzi, agagenda okuwangula ssente ezo ez'ebisiyaga z'obadde okyalya, agagenda okuwangula okuyomba okwo, agagenda okuwangula olugambo olwo lw'obadde okyakola. Amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu gakuwanguzise ennaku eyo ebadde mu mutima gwo, okutya n'okweraliikirira byonna ebibadde mu bulamu bwo. Olwaleero mbizikiriza n'omuliro n'omusaayi, mbiragira okuta
obulamu bwo mu linnya erya Yesu. Omwoyo omutukuvu, bano mbateeka mu mikono gyo. Bano be baana bo boolonze mu mulembe guno. Bano tebagenda kuzikirira, bano tebagenda kuweereza sitaani. Obambaza amaanyi